We are two here. Two what? Two. Abasaje. Judith Babiri w'emyaka 46 mutuuze w'e Makota mu ggombolola y'e Kagoma Ejjinja yatabudde ekyalo oluvannyuma lw'okusuza abasajja babiri ku kitanda kimu. Afulumiyemuko. Babiri bba eyasooka Isaac Omoding yali mukuumi n'akyusibwa n'aggyibwa Ejjinja n'atwalibwa mu kitundu ekirala nga wayise akabanga amawulire gaasaasaana ng'ono bwe yali afudde. Ono eyayize bambuka koinumaawo mbu yafwa twagira okubona ng'akola ki ng'ayira mu kkomero ya byona mwana zoono yakobuloomu ati munabaziga ng'akoze eki ayize. Kati ne Babiri ekyeyakola kwe kwasa omusajja omulala Stephen Orange naye nga mukuumi ne batandika okubeera bombi. Ono yabikoole musanjige nti yafwa tujja okubona ng'okubaabika ayize waira ono embuzo ati ono gwendidi. Kati ekibajja enviiri ku mutwe ate Isaac Omoding bba eyasooka ng'akomawo era atuukidde mu kazigo mwe yaleka mukyala we mwasanze omusajja omulala omukazi gwe yawasa. Kitegeezeddwa nga Babiri bwe yayogedde n'abasajja bano bakkirize babeere bombi mu nnyumba kuba bombi bantu be era n'abasuza ku buliri bumu. Bali kutendekwa mu luumu ndala eyo mukozi mulala ono olibona. Kino abatuuze bagaanye okukikkiriza era ssentebe w'ekyalo kino George Batema n'asitukiramu olw'ebiyinza okuddirira. Aye ate boona kabira ndala bategeeragana oli kunfuna era bamufa ekirala kuba bantu bangulu eyo nze naafuna obuzina kwa nti abantu bano kuti mbakola ntya. Wano we bategereza omukazi alondeko omusajja omu omulala amugobe. Kyakoze kwe kwefuulira omusajja gwe basanze ewaka ng'agamba nti ye yali yamutegeeza dda nti alina omusajja ye n'alemerako. Ono bwe yaida n'amugoba nti nze ndina omusaada n'agamba nti nkwagala nti nze ndina omusaada owange baamukyusa yajja akola nti okuneesiba kwaye nze ndina omusaada yakobaza tugenda kubeera ngawo biki nti nze ndina omusaada owange. Twabaawo twatambula yafiirwa mulimo. Takomye okwo amulangidde n'okumulangira nga bw'ali omubbi era ebibye naye bikomye ye asigale ne bba eyasooka. Ebyange ebintu munumba masuwaani masepiki manda mukene nana byona abiiba kujja kutunda kunwamu mwenge ezira mulimo gwakaalina mulimo okutolako okundiba obwibe ebintu byona kale nze musiibwira akole ki atambula agoleze tikamwenda kuno tikamwenda olw'obwibi bwe. Abatuuze kino kibanyiizizza ne basaba nnakyalo ono akwate ssente aziwe omusajja amuviire kubanga musajja wattu tabadde na mpisa mbi. Mwami oyo etaga bamutwala ekinda bamuninye mu motoka edijja teeso. Abakazi bona wafuna omusaada kubana mulala ababiri kirungi. Bano era batubuulidde ng'omusajja ono bw'abadde ayagala mukazi we nga ye yamugobesa ne ku mulimu era n'ensimbi ze yakolanga yaziwanga mukazi ono. Omukazi yamalira omusaada ebiseera asikali bwe yalimba obulungi ku minzaani ng'esente taafuna bato we baadiryanga abanasaaga eno nga bamubinga ng'amwebingaku N'azirimbye etooyi olw'okuba ssente damuweere ku bamuleseko omusaada omulala. Uyo bagobye. Enkoko dayo ebiri ngwize mugwalya kali kwera mugwalya eyindi bamira Kyokka ye Orange musajja wattu atubuulidde nga bwe bamugoba olw'obwavu ng'eyazze yalese ssente. Don't know the reason. Maybe after this one the visitor who has money then they test me who doesn't what Afundikidde atutegeeza nga ye bw'ayagala mukyala we ebitagambika. I love her very well. Knows very well. Abaina musaada ngaye buti olw'obwibi bwagololi tikamwenda. Abatuuze bavumiridde ekikolwa ky'abakazi okugattika abasajja ne basaba ssentebe w'ekyalo abagambire ku Babiri akomye omuze guno. Ayi Babiri yekomeku Makota wano Kagoma Makota yekomeku bwafuna gwafunye gwabonanga n'omusaada bwaizaku okubiri oyo kayita wa musaada ali ku myaka gwabonanga n'ekiki n'ekikulu. Ansanduka
kusaba abakazi nga tubanga tukuze mu myaka tweweekitiibwa tukuume amayina gaife. Gye biggweredde nga Olwenya akkiriza aveewo omukazi agende ewaabwe amulekere Omoding era we tuviiriddeyo tulese bamusondera ssente ezigenda okumuzza ewaabwe okwewala ebiyinza okuddirira. Omoding asigadde n'omukazi tetusobodde kwogerako naye olw'okutwekweka.